wakati ng'obumenyi bw'amateeka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bulinnya enkandaggo buli lukya, ba agenti ba zi banka ne mobile money bonna mu ggwanga balabuddwa ku banyaguluzi n'abafeera abagufudde omugano ng'ogw'enswa okubakolako obulumbaganyi naddala mu kiseera kino eky'ebikujjuko. Enfunda nnyingi obulumbaganyi kikula kino buzze bukolebwa mu biseera eby'akawungeezi oba ekiro, era wano ba agenti balabuddwa ku ky'okunnyuka ekikeerezi awamu n'okwewala okutambula n'ensimbi ennyingi mu mpeke ekiyinza okuwa abaseddekeze ekyanya okubatuusaako obulabe. Munnyuke mu budde ng'obudde bukyali, ekirala tolinda cash kuweza cash mungi ku outlet yo n'okola transactions ennene obudde obw'akawungeezi tukyewale. Tuyingidde mu nnaku enkulu naye tubeere bulindaala nnyo olw'abafere abajjudde mu mulimu gwaffe. Newankubadde ng'ebisoomooza omulimu guno bingi, wabadde wakyabuliddwawo ekibiina ekitaba ba agenti okwogeza eddoboozi erimu okutuusa olwaleero ekibiina ki Mufuko Agent Banking Association bwe kitongozeddwa okubeera eky'okuddamu eri ebisoomooza bino. Kati nga bwe twegasse tukkiriza nti ekibiina kino ekigatta ba agents bonna okubuna eggwanga wonna mu Uganda tumanye nti tugenda kuwulirwa, eddoboozi lyaffe ligenda kuba lisobola okukola ki? Ligenda kuba lisobola okuwulirwa. Tubadde tudaaga nnyo, gavumenti ebadde efulumya enteekateeka nnyingi naye nga zituyita bbali. Nga kibadde kiseera kituufu tubeere n'eddoboozi eryawamu nga ba agents kuva mu bitundu byonna eby'eggwanga. Ssentebe w'ekibiina kino Dr. Matiya Kasule n'abakulembeze abalala bagamba babadde balekeddwa nnyo emabega naddala mu nteekateeka za gavumenti nga kati ekiseera kituuse okuzeenyigiramu awamu n'okweŋŋanga ebisoomooza omulimu gwabwe nga bali kitole. Kati bwe tuba nga tuli kitole kiba kitegeeza tewaliiwo okusoomozebwa kwonna kwe tugenda kuddamu kufuna okutusoomooza. Kagereja kiri nti kati ffenna ba agenti mu ggwanga twegattidde wamu era tugenda batukolera wamu nga tukkaanya kimu. Twagala kuliftinga ba agents baffe, okukulaakulanya ba agents baffe mu bitundu byonna eby'eggwanga, atugambe mu nteekateeka eza gavumenti nga zeereeta. Ono era akakasizza nga bwe balina enteekateeka ez'enjawulo omuli n'okuleeta banka zonna ku mmeeza ey'awamu ne gavumenti okulaba nga wabaawo amateeka amalambulukufu agaleetebwa kibasobozesa okutwala omulimu gwabwe mu maaso. Banka yonna bwe batennayisa kintu kyonna ekyo ng'erina sooka kutu involvinga oba mu meeting zaayo nga egezaako okuleeta etteeka eryo oba okubaga ebbago erigenda oba nga litwala ba agenti baneeno nga lijja banga naffe tulina okubaamu. Dennis Ntege, BBS Telefina.